Abadventi okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakunganidde ku district ye Kajjansi ku mukolo gw'okulayiza abakulembeze mu bitongole by'ekkanisa ku mitendera okuli ogw'abakadde b'ekkanisa abadinkoni abawanika n'abalala abalondebwa ku kisanja eky'omwaka gwa 2021-2022. Okusinza kulembeddwamu omusumba Joel Musasizi owa disitulikiti ye Najjanankumbi ng'ayambibwako omusumba James Hakiza owe Kajjansi ngo nakuutidde abakulembeze obuteegulumiza. Gavumenti zaffe bagamba nti kulayira oba n'okuwonga mu ngeri ez'enjawulo naye ng'ekkanisa ya Seventh Day guno gwe gumu ku mikolo ogw'ekitiibwa era gwe neebaza Katonda nti gubaddewo omwaka guno. Omusumba Musasizi alabudde abantu ku kirwadde kya COVID-19. Njagala ate lw'ekkanisa yonna okusaalirwa olw'okuvibwako omuweereza munnaffe Musumba Twesigye. Bano nno wenjagala okukubiririza obuntu buno tubwongeremu amakiba nange amaanyi. Tusale bonna ne buno bulukasuka bigambo tubwongereko at least oba buli omu asobola abeere n'akati nga bwe tumanya nti tujja kubeera n'abaweereza bwe bati era bubeerawo kuba tuwulidde kwayazi nyingi ezifunye obulwadde buno okuva ku microphones. Iyo Musumba Sam Nangaye w'ekkanisa ya Redeemed Church e Luzira asabiridde abafumbo entaana n'abasaba okwekwasa Katonda okuwangaza obufumbo bwabwemu. Fumbo mulimo okunyiiga. Naye kirungi ki ekirimu nti mu bufumbo bw'onyiiga tokuba, bw'onyiiga osirika, n'osaba Mukama akuwe eky'okukola ekirala. Abadde ku mukolo gw'okugatta abagole Benon Ssemwanga ne Sarah Nabakka abagattiddwa Omusumba Luka Gemini ku kkanisa ya Pentecoste Nakawamu. Oluvannyuma basembeza abagenyi baabwe mu ttongo ku Zamzam gye baniriziddwa mu ssanyu omu. Eno Musumba Nanga yasabye abafumbo bulijjo okuyambagana mu mirimu. Naye ensonga ey'obufumbo oyo omuntu gw'akuwadde akuwadde mukwano gwo. Geoffrey Rubega ne Joel Mokera bakusakidde eggulire lino ku Crab Kedde TV.